Nagenda ne kye baŋŋambye ng'emmeeme etodde. Baganda bange mwebale nnyo mwebalire ddala, nja bakubira ey'Abaganda engabo. Ntuuse nate ne mbuulirire eno eyafuuka kasonsomole yange eriggwa ly'ettovu ebatuusibwako omugagga omuto Lubalwambuzi Ssekyanzi Deogratius okuva mu ssaza Gomba nga yeddira nte. Ali mu bwato yadduukirira banne amayengo be gasaanyaawo. Olwaleero bali b'olengera eri b'oli mu kulengera senga bafuna obuzibu nze ajja okubadduukirira kubanga amayengo ganaaba gabasaanyaawo. Bulijjo mu bulamu bw'ensi eno omuntu yenna oyo asigadde nga mulamu adduukirire abo abali mu buzibu. Waba nga waliwo omuntu agudde mu kabenje gwakyali omulamu ng'olaba bataawa, totandika kubasokoolamu ssente ze balina mu mpale, wabula sooka obadduukirire kubanga bo beetaaga bwetaavu bwa kudduukirirwa kuba ggwe okyali mulamu. Kati olwaleero nze ali mu bwato ng'era wondaba wano njolekera ebizinga by'e Ssese, nze agenda okudduukirira bali b'olengera eri amayengo be galabika okubeera ng'essaawa yonna gayinza obbasaanyaawo. Kyekyo kye ngezaako obbagamba. Eyo y'embuulirire, tuyambagane. Omulamu yamba omulwadde, mudduukirire, mutaase. N'olw'ensonga eyo embuulirire eno ekutuusiddwako omugagga omuto Lubalwambuzi Ssekyanzi okuva e Gomba mu ssaza Busiro. Nze Kanoonya Juma omulungamya w'emikolo egy'okwanjula nze agibategeezezza. N'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo mu.